Masaka City Carnival egera kuba tenge etandika luna kulugera kubera nga nakuzomwe za 29 pako nakolwa Sunday Masaka City Carnival ere ntekateke eno bagera kuba tenga bagula we kibuga Masaka mu butongole oyinza kuba badde ulide kibuga Masaka ekibuga Masaka kyafuuka city ejude kati mu ntekateke eyo abayimbi Bannabitone abenjawulo bagenda kuba tenga bolesa buli kyotunda obobo ina kyotunda otunda nsenene oina byokola okola bibaje omole sugenda kubera gwamanyi nnyo mu kibuga Masaka ekibuga Masaka okigenda kubate nga kitambula kigenda kumala ennaku ssatu carnival egenda kumala ennaku ssatu enteekateeka eyo nga bategeza kubegenda kubate nga etambula ofisi ya meya ekiri wakati okubate nga batuwajulira site empya Masaka site wakati mu kutongoza site no waliwo abekubidde enduulu nga be bayimbi Bannamasaka oba Bannabitone bekubidde enduulu ne bagamba ensonga zino eza carnival zigenda maaso naffe nga tebanatutegeezaako abayimbi tebaasanyuse bantu abayimbi Bannabitone ab'enjawulo bensobodde okubaate ngaafunako n'abantuukiridde nangwe kwe kubawa omwaganya basobola okuba tebategeeza eggwanga ku byagudde mu buddu mu nsonga zino nga bwe zaatambudde aha nenga byonnanga we biri carnival njikujukizaako yegenda kutandika olunaku lwajja nga batulaga ekibuga Masaka ebikolebwa mu kibuga Masaka bye batuuseeko bagenda okubate nga batuukako mu nteekateeka eyo wabula Bannabitone bo bagamba okutegeka omukolo guno gonna abayimbi Bannamasaka badije abayimbi abagenda okuyimba mu bajje Kampala badije mbajje Kampala ba MC mbajje Kampala bannange eMasaka tewali bayimbi ensonga zino nyinza obutazisobola bulungi naye naawe ojja kuba ate ng'ompenda owooza yo olowooza lwaki abategesi tebaleese oba tebayise bayimbi oba abayimbi Bannamasaka no si beetegefu oba obwegassi buganye mu Masaka obuzibu bwani tuyinza okunenya abategesi ate nga n'abayimbi nabo bayina ensobi mu nsonga zino abamu kwesodde okuba ate nga ntuukira n'abantuukiridde ku nsonga zino soko ziwulire bulungi nnyo ojja kumpa okusalawooko nja kuta ku masimu awombuulire enteekateeka eno eri etya onono mukulu bamuyita MC era mwogezi ku bivulu ebyenjawulo MC ku bivulu ebyenjawulo era ga mukozi kredi bamuyita MC Madimbuko omutaka wa Kabaka yakisookedde mwana okubate nga ndaga obutali mu mativu eri abategesi ba kaniveno kwe kumubuuza ensonga wazitegeddeko z'abadde zitya baba tegesi mubamanyi oba ulira omukulu bwagamba okay neyanzanyo neyanze gabawuliza ba Sentinel Radio ekisookerada kino kya buswavu kiruma kikaabya era kiswaza okulaba nti nno Masaka City etegeka kye bayita City Carnival Masaka City Carnival ekyennaku nga tekuliko yadde omuyimbi wa waka tekuliko yadde comedian wa waka kyokka nga ate sente zino gavumenti yaziteekawo okulaba nno etumbula ebibuga mu bimu ku biri mu kutumbulwa obudde buno kati bali mu summit oba meeting eri mu kutunuulira omukolo bwe gugenda otambula ebisente balaga ekimu ku bibuga biteekeddwa otambula bizinensi egera tambula zitya obudde buno kiri mu kuswaza nnyo okulaba nti nno Bannabitone balekeddwa emabega entertainment y'emu ku bintu ebisinga okuleeta ssente mu kitundu amawanga mangi nnyo agagaggawadde agafunye emisolo naye ng'entabe kweva ssente baziggye mu bintu bino kati Masaka nga site okutegeka omukolo ogufaanaganako bwe guti n'oddira abayimbi n'obasomba okuva e Kampala ekyo kintu kitunyiiziza kitulumye nnyo tukivumirira kubanga tulina Bannabitone wano ekyokulabirako tulina Basakala boys abamu ku bacomedians kati abapya baliko wano ewaffe Masaka okuli Muzeyi Kamadi Weswaga ne Mone Kataza kale madimu kusoko muleke bali nyaba kulu abo twagenda nabo ekimu ku bife bisinga ku bebya akabenyo wano mu Uganda mukola comedy ba mukostinga comedy ba chita comedy store abasajja ba performing layo abantu ne basanyuka nnyo ensongo ziulide omukulu bwazirambise bwatyo ben kutegeza ko ekivulu kadi vegendo kuba atengeje te kuli muimbi we Masaka nomu nenga wano mugwanga Uganda tuyinza okunenya abategesi nenga oba n'abategesi ensonga zino bayinza okuba wadde tebamanyi nti oba mu Masaka mulimu abayimbi oba ensonga zino banazitegeerera wano mu Masaka mu ggwanga Uganda waliwo ekibiina bakiyita Masaka Kids Africana abo baana bato bali best mu nnyendo era ku Facebook balina miliyoni 2 ba followers mu Uganda bebasinga ku YouTube bali mu miliyoni 3 bebasinga mu Uganda ku Instagram balina miliyoni 3 n'emitwalo nga 3 ba followers ku Instagram aba abaana bagenze mu nsi ez'enjawulo
abayimbi abenjawulo abamanyi babayito bakolere nyimbe zenjawulo bazirira mu video zaabwe ete babayisa mu carnival oyinza okwebuuza buzibu bwabaki abategesi tebamanyi nti Masaka mulimu abayimbi bano oba kubanga kyensuubira nti eno carnival tetwetaaga nti bayimbi banene kyetulina okubaate nga tutunda ebya Masaka bye tuyina sigamba mbu ate baleese omuyimbi ow'amaanyi no wano nno nze ndabanga etabeire carnival kibeera ng'ekivulu oba ekyabanna Masaka abakulu baabano bakyangamba omukulu madimbuka agamba abaana babaita ba Masaka Kids Africana abaana abo wenjogerera batambuza nnyo erinnya Masaka likomye wala nnyo teri muntu atategedde erinnya Masaka aba omuntu bwe babanga basobola okuyimirira mu kisaawe Manchester ne boogera ekigambo nti Masaka ensinensine etegedde ekigambo kibayita Masaka buli muntu avaawo ng'akitegedde naye odira otya n'otegeka omukolo nga gwa kibuga n'ototekako muntu yenna wa entertainment wa mu kitundu tuli banyivu nnyo tetuli basanyufu yadde n'akamu n'akeddagala era twebuuza nti no ekibuga olwo kiba entertainment erekeddwa emabega oba ebyensanyuka bye birekeddwa emabega ekyokulala bagenze okulaba nga bantu waliwo bantu basobola kutambuza linnya waliwo DJOM bamusasudde miliyoni emu n'ekitundu okuva e Kampala ajja kubira essaawa ezigenda kubeera essaawa emu oba otawera tulina ba DJ abaakabi kyogamba nti oyo DJ agenda okujja yasinga muteesa erinnya oba yamusinga okuba ebyuma oba yasinga ba DJ abalala bonna betulina wano waffe Masaka so nolwekyo tukivumira ne sekuvumirira yenna tetulina ssanyu lyonna tuli banyiivu nnyo kwene ensonga tunyiize nnyo nga Bannabitone nga Bannabyansanyusa kitulaze nti emabega entertainment erekeddwa emabega amawanga mangi nnyo n'ebibuga bingi bifunye sente naye nga sente bwe bizibijja bibaddenga mu kubeera nga bijja mu entertainment kubanga aya basi ensonga ogiwulidde omu ku abo bantu bangi nnyo benfunyeeko nange nsobodde okubaateyo kulwanako okufuna abamu ku bali ku nteekateeka y'abategesi okubabuuza ku nsonga eno wulira bulungi abali ku nsonga z'obutegesi obwa carnival bwawulidde ku nsonga za Bannabitone ab'e Masaka wulira old office ku site nandi kati wali wadde oluvuvuma oluli ku Bannabitone b'e Masaka ebintu ebinkwatako leka tukusooke tukole ekitukwatako aya basi tebibakola ki naye munaaba temuyimbya carnival jagenda mu maaso nga tukyagenda mu maaso Bannabitone mbiwulidde naye munaaba temukoze ki ensonga zino zikyagenda mu maaso nkubiddeko omukulu amuyita inginiya Mukono yavuddeyo nga yeemulugunya ono y'omwogezi w'abakulira ekibiina ky'aba DJ Masaka naye agamba alaze obunyiikaavu olw'ensonga nti baleese ba DJ okuva e Kampala ate nga Masaka oboolyawo mulimu ba DJ ab'amaanyi songa ya bayi Masaka byudi Masaka obuli abagambye nti bayi Kampala byudi Masaka yensonge yonga bwetambula ngotegezeza abamu kuba comedian alindabyeko mukulu wa mita muzeyi Kamadi obusungu aina bwamanyi nyowulira tweyanze genze muzeyi Kamadi munna Masaka wa mwenga bulijjo okuva mu Sakala Boys kanivu eyakoleddwa mu kibuga Masaka eri mu kuteekateekebwa egenda kuba olunaku lwa kutaano lwa mukaaga na Sunday na kusatu naye tewali woolabira wonna nti oba nti ba comedian z'abo Masaka bayinza obutaba malaayo naye nti bakiikiriddwa bano nti nabo tubalabyeko ab'e Masaka kubanga toyinza kubala Bannabitone oba Bannakatemba Sakala Boys n'otaba saako liiso okitegedde bajjenti oba twandibadde tulemaganwa ne bateekako abalala naye buli gw'okubira tulina ba MC wano Masaka abalungi abatandikirwako n'abakola mu bintu ng'ebyo MC Jackson ba Brian Bani ne buli gw'ogamba gaasiina kyenkimanyiiko abayimbi bangi wane Masaka kati nva kwogerawo ne yinginiya Waswa angambye nti nakubirako awo ne bankwasa gundi ate gundi okukakkana nga tulemaganye teri mutuufu
na wano wenyini tuzeo wali mkutesi zebi na wawo encha tuba gamba ni batu tezeba MTN wa MTN na ya gamba tinze nalese siteji na matara kuva wabaramu sina chembi manyike hivyo nze munange munonye buli gwe batulaga baganti mulabe gundi kati bwe banga e Masaka we tuzalibwa batuyisiza bwe bati olwati tunanyigira tutya je tugenze mu bibuga ebirala nga batumye stage kati nenyo ensonga zezo no oyinza okwebuza bo mu Masaka muina mu ekibiina ekibagata oba mukyali munja ukana kapo mulemu kati ninjije ogera kuba atengo negata ku 0758888888 agamba atya omusomesa omukukutivu medi matisha ni omuyimbi egamba atya Masaka Secondary School banda bila basomesa abali ku Masaka Secondary School medi matisha ni ensongo ziuli desebo omusomesa omutendeke bale sekani vote bale tebata deko wade muyimbi wade MC kusonga zaba imbi wanafe banda Masaka bavudeyo kwe mulugunya balazo obutali umativu elia abategesi ba kanivo ovu ulia wabategesi kanivo ngatema manyindi Masaka mulimu abayimbi oinzo kunenya abategesi na vo ngabagamba abayimbi branding ya mweba date ya chibina chiche muina chemugama anti abayimbi Masaka muine chibine chobwe gasi kale ensonga ngaziri bwezityo abachawa ebirozo byabwe muzei kamadi obusungu agamba eno bali badde bajifula mbalala kanivo bwebanga Masaka site kanivo atenga abantu be Masaka wenyini tebaliwo olumasaka egenda kula kula netia nzenga muzei kamadi singa bampo omulima awo nenfuna akasente ngenda genda mukatale ngulengege ngule toke ngangula kube Masaka we toke yali temye mu kibinge otegedde kitegeza anti Masaka mba njongera ketafali nebo jabantu eyo linajja wano nakukumba sente na agenda chija kuba kizibu nnyo nti Masaka ejja kuberekeddwa era buli anaakula akulangamu nga agenda Kampala bwato bwe tugenda okukola kubanga osooka n'obala munti bwe tubanga mu Masaka omwaffe bwe tuzaalibwa nga tuboleddwa olwewalala gye tutabeera kigenda kuba kitya mutukoze bubi nnyo nga bannamasaka bandibadde bagituuma nambalala site kanivo si Masaka aya basi ye bwategeeza alaga nti baba nyomode obabala ganti waka gubaina oba na Masaka obuli ya utaina chaba gamba monsongezo nkutegeze za njina banji nyo ono MC waku kumikole jenja ulomita MC Jackson na yeso wudo kubatenga yugede kona ange agambi kusonga za kanifa yugede buwati neyanza omukulu abanike Sentinel FM tuyanzi za okubanga mtu wada kakisaka nukugira kona mu amanya agange vampita MC Jackson singana soma tukole debi fobi iti rifu nyo club ezi singo mnenezi ambiance mabalaga singaga choma azifetu kakola mu radios tuziko zeko izinja ulo ama TV katuwe mbanga nze MC Jackson ndiwe Masaka na inga ngeenda kubukede TV nengkula nengkoma we Masaka tugenze mabala tukwezi na abasajja abamanyi wa DJ vetuti ya vetugama antiva amanyi kata ate nga tulivalued ate no jawano e Masake uo jogama tichino chivuga changengera omuntu wanategera nti oliwe Masaka katingawa DJ abamuwa bagendo kula kusheno ya kanivu na kubile simnaga MC Jackson zija Masaka kukula kukanifu na yenga ate cho obuswavu chiri nti gwate we Masaka kwa ituwa hilo oze za kunti munai usuhulo kwa kechi ntu chokola oba tuja kusanga uo omuntu agenda tiyo kwe chiti wange uo wenyini akufugide uo ila chivate chikola makulu kati watunula muso ngeno ebi vulu binji bize bikole we Masaka kwa hote kumalia floor hotel na po gabo uwa awanto wa singa utekikewe vivulu so nti neba promoter wa fe na uwe je mwe mitime jita agali za ekitegeera nosanga ekivulungu omuyimbi baliko naye nga tosobola kuleeta omuyimbi ga St. Maximin n'omugamba oba Kayazi oba Jean Marie oba kale n'oleeta Juicilandi n'ogamba oba Masaka Kids Africa nabo gamba weya akasente so nti ebibuga ebisinga nga Mbalala Mbale wetunulira Kabale netununa ku bibuga nga cities ez'enjawulo ye mukulu oyo ye bwagezezaako omukuba MC naye ngalaga obutali umativu eri abategese kaniveno ngogamba obuli yao bali badde bamuyita bali badde bayita kuba MC nenga kunteka tekeno tekuli wadde omuyimbi ali best Masaka omukulu achayongera kona ategeza nechibuga Masaka tetuina muyimbi gutuinza gamanti ya kwatiride Masaka oba tuwa naye Masaka ekizibu ekiriwo tewali yo big artist gubayinza gamanti ono muyimbi wakabi ava Masaka wawule mbalala baja kuletera regi ogende jinji laba ina abayimbi babwe era wabera nezi papo pate why because wano tetwe supporting akumanga kati wali ingeri yonna Douglas Wanga jagenda kuja kuleta wano papo pate ngatamanyi yo MC Jackson wakabi na yo wakabi ajamutegera ati anga akoze kubintu ngabi ya Masaka site kanivo kumaka
kati era ngongo mukuru bayogedde muzika amadi ntujite mbala la city carnival oba tujite mbali zisimanyo bana eno Masaka City because twali ngeriyo na ebyobufuzi bere byabufuzi haya base ye mukuru yo bwategezeza mono mwana mulenzo no muyimbi bamuita Max Maine avudde yo kwe mulugunyaga gamba ne tabitegera wadenaka simo kumuyisizamu mujango bakubemu wenjogerera tuli wano ku boulevard tubadde tuzze we twafulumiza ko kugundi ku posta okumachane tulago utali okwe mulugunya kwaffe tubadde tuzza wakulunga batu kubidde akasimu tujjano ku boulevard na ye bwe tutuse ku boulevard ekisinze okunebunyisa mana bayaye bano batuzole yagwe kyobomanya naye nga kyetulina okukola bannange bannamasaka ngenda kutandikira ku bafaani tewali n'omu yaboogeddeko bafaani baffe naye mmwe muli biki mu abatuvimbisa abatugamba nti tuli baakabi mwana abasajja ne bajja wano ne batukubako endongo ne tudda ne baka stage ne tusaba akazindala abasajja ne batuli abaana mbalaba waneno nga babagoba obo kitegeera ne batuleetera abasajja abatasobola na kuyimba nze mbabuulira ebyaddala ndi munyiivu mwana Stegera neba tuletela amanda watasobola kuimba baba wa decente abana ulide bwategezeza era wano mukuru Max Maine asabye abawagizi mubayambe ko kunteka tekeno kine kintu nkijja ku mutima nga nkibagamba bantu bange bannamasaka mwenna simu kadde simu kibuli fane wa music abanike mbasabaje muli muveyo mudde kuffe bwe kiba kuchiboyi kotinga tugane tulemo kuchiteko kuchigenda mu naye nga lwaki tetugenda yo chaffe batutekeyo abana babatekeyo ba comedians babatekeyo ba MCs twagala ba fenafe tweyagali tulie ku center abana bafe bafune ku center wachitegera haya bas moteka tekeyo beba mu kubanda bitone abalago butali mativu bagama ati abakulembeze mukaddako akobululu baba nonya ne bayimbira kombi vulo byenjawulo ate batekamu ebyokufuna sente babeerabira ekyokubiri ensonga yange abakulembeze baffe I'm very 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 disappointed mu bakulembeze baffe mujja waneyo ne mutusaba obululu mwenna mwana mu biti byammwe ne mwegonza ne tukkiriza okitegeera naye abutuuka ku budde bw'okulowooza nga tubeesize mube n'emitwe egirowooza ebintu ebitono bibalemu okulowooza kati talenti mwazisuulirira Osegera talanta za abana be Masaka ye kyekitundu ekyogerwako okubeera mune talents ez'okuyimba ez'emipiira ezaaki naye kati tugenda kubeera batutya abaakabi nga namwe kennyini temutuyamba okitegeera mubeera maofiisi mwana muvimbavimba olubiri okulase tuzze wano bali mu kutusindikira oli lwaki temukutula abakulembeze baffe twabawa obululu ne tubalonda wano ne obusungu bubadde bw'amaanyi nnyo nkutegeezezza nti Bannabitone e Masaka olw'ensonga nti bagamba abategesi tebabafuddeeko wadde n'akamu omukisa gusanga yeetegese abayimbi ab'e Masaka mubadde mwetegese kuba mu nteekateeka eno mbadde ngamba abayimbi oba mwali baddewo omuyimbi ayinza okuvaayo n'agamba tugeze ennyimbi oluyimba olwa Masaka City oluwana Masaka City olutaddeyo taddeyo proposal yo n'ogamba ffe ng'ekibiina kyaffe Masaka tulina oluyimba twaluleese awali badde onenya mu nsonga eyo ensonga eyo eri etya abayimbi waliwo abayimbi nga bo bayimbi oluyimba oluwana Masaka oba oluyimba oluwana ebitundu by'e Masaka ebyenjawulo kiri kitya bakyawa endowooza ono bamuyita MC Woodman yaŋŋamba naye mwenyamivu mulugunya nga Bannabitone fenna okulaba nga bava mu region y'e Masaka ati tuweereddwa mu kisaate ku performinga oba kuwaayo obuweereza bwaffe ate mu carnival yaffe eri mu kitundu ekyaffe so tuli benyamivu nnyo Masaka tulina ba MCs abalungi tulina ba DJs abalungi tulina ba artists abalungi tulina ba comedians abalungi naye kyewunyisa okulaba nga ne carnival eri ewaffe wenyininyini for sure tetulowoozeddwako nga ba stakeholder okulaba nga atleast wa performances ennungi tokate ekisinga okwenyamiza abantu bano nyini bategese carnival zino olumu babeera mu kampeni zaabwe ez'ebyobufuzi ate ffe basookerako okuyita olw'okubanga ku ground abantu ababalonda batuwagalira batumanyi n'ebituuse ku bino ebyobuweereza bagenze kunona abantu Kampala y'ensonga eyo nga bwere enkakasa nti carnival eno yali badde eraga ki ekiva e Masaka nga tekivudde nti Kampala ne baleeta omuyimbi oba tamanyi kuyimba oba manyi okuyimba oyo yaba ow'e Masaka nkakasa nti kyekyali badde oba ekikulu ekya carnival okulaga ki ne batunda Masaka ebweru abali ebweru w'eggwanga abali mbitundu ebyenjawulo abali ejjinja ne bamanya nti e Masaka abayimbi abayimba beebo ate balemu okulaba abayimbi abanene doza kanivo yali wadde teyeetaaga abayimbi banene si ensonga abayimbi abanene tubamanyi katwagala okumaya Masaka kikyeyinanga yiyo yeyinza okuba endowooza yange naye
n'abategesi nabo toyinza banenya nkutegezeza abayimbi mwe empisa ziri zitya branding ya mwe eliyetya tuchi agenda maso ogenda kumpa kundowooza yo ku nsonga zino abamu ku bentuukiridde omukulu ono muyimbi bamuyita Alan Hilson naye agamba yeemulugunya ku lw'ensonga nti tebabafuddeeko lwaki kwaffe fetugamba nti Carnival ebanga eri mu Masaka nga ensonga zonna zikwatagana kulonchinga kiffe eMasaka kitegeeza nabayimbi tuli part of okulonchinga ekyaffe eMasaka kati kyakubanga tuteesa naffe tufune omukisa oguyimba ku Carnival eno ye kikiwekwekomulugunya kwetulina naye mbu bo fesitugenda kuyimba kati abayimbi fenna tugamba lwaki fesituba tetugenda kuyimba era ebye nokutwala mu ofiisi ya meya ekawungeezi aya basi agambye agenda kwesitula agende wa meya mubuulire lwaki tebamutadde ku nteekateeka eyo omuyimbi zambeta ya yawukanyeko n'abayimbi abalala b'e Masaka agamba naffe abayimbi ab'e Masaka bayinamu obunafu bwabwe buli butya tugendeko mu meeting naye okutukubira tebannatukubirako neggoloza lwaki abategeka ebivulu babasuula nnyo ebbali nsenyaze ndaba kali kenyini tuli banafumu ko katono okay naye nga bandi bakiteeka okubanga bonna buli omu yavuddewe bambi yatandika waatyo kati baali badde bateeka waggulu bannaabwe ne balimu okusasu Mm. Ensongo ziwuliddeyo bw'ategeezezza nkakasa nti bw'oba oli muyimbi nga tebakuyise okumanya nti oyinamu valiyo naawe sigamba mbu ate ogende bakuweemu tebakuyise olw'okumanya nti kale nammwe muyina valiyo abayimbi ab'e Masaka gye batakuyise ate lwaki ogendayo bwe banaakumba siteegi ate ng'okolima omukulu MC Kikolokomba ayogeddeko ku nsonga zino tubadde tulina okwemulugunya naye nga tulina doboozi etuvasula kwogera kwekubira nduulu kwateneza kubanga Carnival eri Masaka ng'ate abayimbi be bagenda okuleera ne bakoba Kampala kituyisizza bubi ngaffe bakomenda ne b'e Masaka batoza ne kub'e Kampala so kyatulumidde ddala nnyo era bwe bali kukireeta mukama wange kituluma nnyo nnyini ddala kuba ffe ab'e Masaka ntiffe obudde buno nga ffe abantu akomediyani w'e Masaka Carnival eri Masaka ate gwe n'oliddu omuntu weeri abayinza okuba bakidegese oba b'e Kampala olowooza otya nenengamba kati ffe ng'abayimbi tuba tulaiki tugenda kutukwasaganya batyo bakufuniramu wa mu site yaffe ffe ng'abayimbi b'e Masaka oba kisiddaako muyimbi yenna gwe batimbye wadde ate sinnaweza omuyimbi afunye kasimu okuva mu bakulu kembe nze kennyini sinnakafunako kati ensonga weziti weziri naye ngayo tukiwulira egenda mu maaso obutuma oyo mbu bebamu ku bayimbi abo oyo bamuyise Morrison ono bamuyita Bukenya Joseph manager wa party time amanya agange Bukenya Joseph manager party time oba part time management wetukwasaganya MC Jackson ne St. Max Main ekitusinza okutunyiza mweno Carnival kwe kuveeri ne bagiyita Masaka City Carnival ekibuuzo kiri nti where is the Masakanes in the Masaka City Carnival we can't accept that era singa baba tebavuddeyo ku including acts ba performers ba DJ ne ba MCs hashtag etambuleri hashtag boycott Masaka City Carnival baba yimbi yendooza yabwe eyo eyo gamba nti bagenda ku boycottinga ebyo nanga bigenze maso nenge enteekateeka zo zigenda maso Carnival egenda kutandika lunaku lwankya bagenda kwolesa ebyenjawulo bannabitone bagenda kwolesa wadde temwayitiddwa naye nga Carnival yo yabayise yababagambye mugendeeyo abalimi byonna byokola kyoyagala okuba ate nga oyolesa abantu bakitegeere bamanye nti Masaka byekola ne kati tubadde wano mbayimbi kampumulemu kati ninjije ompe ndowoozayo oba oyinza okugubasalira abayimbi oba abategesi oyinza okugamba abategesi bavudde Kampala tebamanyi bayimbi ba muno ensonga nga bwe ziri ama ziri zitya gona onaŋŋamba otya ke kayimba ako bayita buddo owedda akayimba ako amandi basudde yakakuba era mu nsonga zero kefaananyizaako ebyaliwo ebiseera ebyo baali balina Carnival
Ndayo budo bali bajise Bannabuddu Music Stars ereyo Carnival yali ku Naire Theater yamale naku satu eranga bayimbi abali mu Kampala obuddobo bagamba nti kiki tuyinza okukola ekiraga nti Buddu tujagala nti faba singa awono basudde ku kwandika oluyimba olwo Buddu owedda era oli lumu ku nyimba ezasinga ku festival eyali ku Naire Theater eyaba Banna Bannamasaka abali mu Kampala lwe luyimba olwo bayita Buddu owedda basudde yaluwandiika olunaku lumu agamba nti oluyimba olwo yaluwandiika yaluwandiika olunaku lumu ne lusobola okubaate nga lwanyuma ne luwangula kuba yali avuganya omukulu bamuyita Kiwanuka Fiina. Kiwanuka Fiina yalina oluyimba lwe bayita Buddu yewaffe. Kati ensonga zezo tuli ku nsonga z'abayimbi Bannabitone ab'eMasaka bavuddeyo ne bagamba abategesi b'ebivu abategesi Carnival tebabalabyewo wadde n'akamu mu nsonga ezo nga bwe zaatambudde wakati mu kutunda ekibuga Masaka oboolyawo Bannabitone ab'eMasaka be twalibadde tulaga eri eggwanga n'oboolyawo tuyinza okuleeta amannya amanene basobole okuba ate nga batunda Masaka ensonga eri eti eyo goyinza kiraba otya ku saidi y'abayimbi abayimbi bayinza okuba balina obunafu bwabwe n'abategesi oboolyawo nga tebategeera oba mu Masaka mulimu abayimbi endowooza yo nkulu aba se Zefex Kayemba ndi mu kibuga bunyuma naye baba eguliya senze eri nkubye okubwenda tuteekateeka kulumba Carnival naye mulanga ate abe wafere babalowoozaako bobe abakulu be bandise osatunda ekibi ekyo kyo kitunda nabo ekiba kibi abantasona gaba nti katunda ekyaneyiba bandise oze ne batuweera abaana naye ne baba balongonosaamu esizoni eddako ne baba nga basobola okubakale nga beeteeseteese bulungi ng'ekyo ky'ogambye ekyokola ennyimba zaaki za Carnival z'ekibuga kale naye mutuvu kitulumye nnyo nasaa batulowoozeeko abakulu era ze mpita ku mukutu guno gwa Centenary abasobola okimirekodinga tingi bakyekubire kuba baakitebe baagala bandaddemu abaana tula abaana affe kuba bagenda okigula kale sebo enteekateeka yeeyo naye nga yo Carnival egenda mu maaso etandika olunaku lwanja tetuyinza boycottinga eyo ndowooza y'abayimbi nga bo naye nga ggwe oyagala ekibuga Masaka bayinza okuba enteekateeka kiyinza okuba eno Carnival esoose n'abanga buli mwaka tomanya oba ey'omwaka ogujja tuliwolowoozebwako abayimbi nabo nga beetereezeza ye tugamba abayimbi ebibiina byammwe byo bigamba ki nga mmwe abayimbi mwagenzeko ne mubutuukirira aba organizers abo oba mwalinze bulinze ekivulu kituuke mugambe boycott soko ngamba ma halo abanike si ekwereza sebo ye boss Kutumidai saa mkisani kwa pabu. Ya bayi ndo vizivo. Kima yiti Masaka inawa imbi banji. Kima yiti vaso sula. Kina ujuhuwa kubategesi. Uwebale kuhulideza omukulu wa mita Alex Mchiga agami nti abategesi tebalumiri wa Masaka wabula bakozi wa sente Alex Malembo bwategezeza yendowooza yalo abanike Uwebale kuhulideza esabu Vince ndi kaswa kulwazi wakati nze chentesa abayimbi be nyini nyini wate baswa kwekiririzaamu nibalinda bulinzi bamale bayita awo mbanda banga nabo bakyali wansi nnyo kati ensonga lwaki basoke bali eri ab'e Kampala bano bwe bajja okulabirako awo tomanyi omwaka ogujja bajja kufuna obuvunaanyizibwa bo basoke bagende balaba abategesi kibire kaswa ku timu zaavuga mwangala nyo kale sebo abale ogambo otya abale kuhenda enyebo nato na Fatima Keiti nandu wa mwishitongi nensongo zuhulide nensongo zuhulide na ye aba ni chao mazima wa promoter ziba novandi ya tere kuwanga toyo nza kunga amanti wa DJs inafu wano Masaka tuina wa DJs abaka winovu uka wa DJs abaka winoga Masaka miende Kampala nondeyo haba hindi kwa ntuba ina haba na haba mpanyo muziki haba soko lopu inoga Masaka miende Kampala nonda haba hindi ya Kampala uchaba hindi okweteleza haba nchoga matomu hindi we Kampala ya sande plomota we Masaka na mga mantegeka chitegeza haba tege sibe Kampala abategesi webalina okweteleza mu abanini walekuwe kale nyabo wabule kuba atenga uliriza nono Charles Promotion yangambye ku nsonga ze ez'ensonga zino Charles Promotion Masaka omutegesi w'ebivulu
Mutufu, chabuswafu nyo. Eri oba omukulembeze wa Masaka City, oba meya, n'okutwaliza awamu. Kwanze, tuina kuhinza kunga manti, ogenda kujja Bannabitone. Eri, mu cities endala nga Kampala, Mbarara, Jinja. Boba njiwa mu Masaka, ba presentinge ebyabwe, nga abaana b'omu Masaka, abaana b'omu Masaka. Abana bo Masaka enzaalwa eyawa n'omuguddu aya basi soko ngambe ensonga yo tujigateko halo ensebo halo ensebo zemulino hano mchibuga Masaka wakati aha oli Masaka wakati ensonga yo jogera ko chingabo julide ensonga yo jogera ko bantu ngandi abayini be Masaka deje bayo kwento la mchibirina Joko vili na watu ngovu ni tiba mani kibdua nyoshi yao. Aliwa mwenye sisi ni tiba ni tiba ni tiba ni mmoja mto kuwe chini kwa tamani kwa tamani mmoja sisi ni tiba. Mmoja wa mani mmoja. Kwa nguo mangu kuko kuo mmo mmo kula mani mmo mmo kula mina kwa wosi. Esebo. Kale sebo abayimbi tewali abamanyi naye ensonga okubamanya eno carnival wakayi yali badde soko okubateeka ketafali platform eyo oba oli awo TV nyingi nyo zigenda kubate nga gize zirabe batongoza batya ekibuga Masaka oba oli awo yali badde platform y'abayimbi esooka mu nteekateeka eyo halo se Ewa yetuweza chaa. Hey boss. Wanavira kumkuna laga mnyendo. Nyo inze ndaba laba indi ye Masaka. Tivani kukurunye nyo. Tuwansu ngati gundi yeso se kanifo ya fe Masaka. Katiku yoku vilewe bani tayede elo ifozo ya abwe. Wala menu we gendo kutambula. Na ishiye gendo kuleka mchivuga Masaka. Zengamba tivani yombye nyo. Aba yimbi? Yes sir. Okay. Nalila kumko nalaga mingi. Ok. Wewale kuuliriza. Kanda benzo nga zinalo. Habani ke. Ogambo uja. Wewale kuweleza sewa. Ensongo zuri dezo. Ensongo zuri devulu unji na ye. Ngamba wa promota vete reze mkubanga. Omteke sinauli dengo we Masaka. Hey. Tuweza kupeka wanuma vega. Bovera na bo kunti ate no gende mbalala Kampala no jaya wa hindi no wale ite Masaka nga bobo ababo wale se mabeja zinga watege siwete reze moku ok asobolo kuwa kuwa ediwa ini kati ediwa ini anama nyikati ugulunji kato muande kuhindi la Masaka ok baba niwe wale kweza mle mjire kanda Masaka kale sebo So gateke edobozi kunteka teke eno. Hello. Habani ke. Ogambo uja. Kwa sima hivi gambo. Esebo. Nesina vila kamisa joka nisima ya sima msibu kwa wanonkoni. Nangeze kumulea mua. Simanyo buli Masaka mwebuli na hivuli chidijuwa maya chona chona. Chimea kopu buloka wacho. Nabe kampa yutu gambe vale si. Jawa wani kwa buloka. Bujiraba ni kene banku wada na sabe buloko basi ya kufuna. Nabe kampa muna ntoto kama muna mbubaba jeyo. Kwa ufuna no muhimi kabila kampa ya kakupe imbezi. Nenga bafunye buloka. Na wawaita unibaita abi kampa la. Akumata kumena mzaa. Chusichimanyi kuna ye kandabe. Halo. Habani. Ogambutia. Habani wewa kweza. Esebo. Kize kize jantash. Habani madensi mampereza ayo. Habani kwa wale tuweleza. Esebo. Onore. Patungu kami ya chantira. Nivya togo yola inji uli deko. Nivya visinga wa hindiwe Masaka. Naino kunyomo kunji. Kwize nongu ita kushona katele na kuimbira lai. Kusha lai. Kacho mtege tu wabano nya waimbiwe Kampala hawa solo muko lomuli mugwe hawa none yu kuwango umimbiwe kwa Masaka aizo kuzito kushinga we Kampala amalala mandi waimbiwe Masaka ngevali na isunga wajwa
tuyinza okuba wadde twetaaga buzito, twetaaga okulaga ekyaffe. Ekyaffe kiba kirungi, we kiba kibi, kyekyaffe kijja kusigala nti Masaka. Okitegedde? Kati oli kyagezaako okutegeeza nti omwana oba owadde ow'e Masaka n'ayimba n'omuwa emitwalo gye ng'abiri, bw'anaaba azze ogula sukaali ajja kugula mu Masaka. Ate gona aleeta ayinza okuba avudde Kampala, ogula sukaali ayinza omugulaera e Kampala. W'e Masaka abeera tafunye mu nteekateeka eyo. Bagamba bayi Uganda ebiudi Uganda biki mu nsonga eyo. Saalongo muyungu obadde otyalo? Hello. Ssebo. Ono waswa bike okubeera ebitakuli ku paali. Nze kyembadde nteesa nti Uganda yayonoonese. Uganda yayonoonese yafuuse yataamu buli. Abantu tebakyakolera kukolera abantu wabula bakolera kukusa mbuto zaabwe. Nsigadde nze waswa Henry bike olw'ebitakuli. Kale mukulu bike bwagambye. Ssebo. Sebo. Abani. Ogambo utia. Wa tuweza mganda wangu. Sebo. Ono salo ngubunje flanki chanika. Sikuwa ndi ngamba. Abategesi si baino uzibunga bo. Watu nza kungama anti badja kujia vayi kukava ya kama na babalete basaka. Atinga ni masaka mulimu hapa sobo wala leba didja baso ulo kwa hivitu ngevyo. Ati hapa zimarenya ukubuza. Ndagala ombule ketu kuba abantu gane ketu erika kaba wanga atika nukudi mwono gamba kita eri kukati venture eri yeki eno kaba wanga eri yodi enati ketu waluwe ya kanta ne ya fuso ya event jitugendo kubana ye.